abakozi bano babatwala eva nga casual worker. Casual worker ebiseera ebisinga tubatwala tutunuulira abantu abo babeera mu companies oba mu bana abakola mu masamba. Kati eno ku media houses tulinanye olulimi lwetukozesa nti freelancer. Omuntu freelancer bukoma ddi okubeera freelancer? Ekibuuzo. Ekirala, ani eyandibadde ayitibwa freelancer? Era bw'aba akola ne media house yonna akomawa? Kubanga tulaba nti freelancer okugezaako nakolanga amawulire nga ngatunda, naye nga nzija ne mampa akasente kange ne ŋŋenda, siyingira mu gundi zaabwe, mu production houses zaabwe, sikola ki, nze olutunda eggule lyange wa production manager nga bampa kange nga ntambula ŋŋenda. Ebisigadde tetubiyingiramu. Kati oli bw'aba abuuse nga tumwise freelancer naye nga obadde naye emyaka egisusse 5, oyo mu tteeka yandibadde ayitibwa atya? Era bwe muba temwakola contract na muntu oyo ne mumanya nti ombadde n'omuntu ono twalina mutual understanding kubanga naye ikkirizibwa mu tteeka. Ate nga bwe tulaba abakozi baffe abava mu informal sector oba abatali ba gavumenti nti ebiseera ebisinga 97% tebamanyi nnyo bintu ebyo, oba mutegeeragana nja kuwa ssente bweziti n'okola. Tetulina minimum wage. Kati okuba tewali minimum wage mu gavumenti bo balina kye baseetingako ekyefaananyiza dde tennabaawo. Naye ate no mu informal sector oba naddala mu media houses twagala okwogerako nnyo olwaleero nti omukozi ajja ne bamuwa omulimu n'atandikira kasente akatini, naye kye tutunuulira omukozi w'omuwera kaadi, freelancer sikiwa nti yandibadde ne kaadi. Era bw'oba okutte kaadi n'ogimuwa n'asukka emyaka 2 mu tteeka omuntu oyo waliwo endagaano erina okubaawo ekolebwa omumakkati g'omukozesa n'omukozi. Era ebiseera ebisinga twandibadde tulaba nti waliwo abeera alina okubenefitinga mu bintu eby'enjawulo okuva ku mulimu. Kati bw'otunula abakozi baffe aba media houses ogenda olaba nti occupational sector, occupational health teriiwo. Kati bweba teriiwo, ebizibu bye basinkana nga bakola mubisasulira ddi? Overtime musasulira ddi? Kubanga abantu bano basanga ebintu bingi nga bwe nagamba, abamu batechnician, abamu bakola ki, n'eddoboozi lyennyini asobola okufa eddoboozi ate lyakozesa ye copyright ye gwe mulimu gwe. Kati bw'abanga tewali occupational safety and health gye muwa abakozi abo, kubanga abasinga tebakimanyiddeeko ddala kiki, era buli mulimu gwandibadde guyina ekintu ekyo eri abakozi baagwo. Gwandibadde guyina bwe guprotectinga abakozi mu ngeri ey'enjawulo nti bw'aba omukozi tali ku mulimu, bw'aba omukozi ali ku mulimu n'avaawo saawa bweziti agenda kufuna ku protectingibwa atya, allowances ziri zitya. Kati tutunula abantu bano tebalina allowances. Mwategeragana omulimu okuva lwe wayingira oli ku ssente zezimu oba $10,000 nga gy'osasulwa throughout, oba okoledde mu Kampala oba okoledde Gulu oba okoledde wa, nga kyekyo mwakifuula standard. N'otunulira omukozi omuno omu nga bw'abanga akolera media house emu tagenze walala, kubanga kisuubira freelancer yandibadde akola ku media houses ez'enjawulo ng'amanya nti kati gano amawulire genkutte leero gasaana NTV, gano genkoze leero gasaana Bukedde, naaba ng'asobola okukola ku gundi ez'enjawulo. Awo kyanjawulo. Naye bwe tutunuulira omukozi nga agenda kuba ng'ali ku media house emu bweti n'agikolako omwaka, n'akwata ogwokubiri, n'akwata ogwokusatu, nsuubira omukozesa yenna bw'oba nga oli muzadde, bw'oba nga omanyi amateeka, mulina okugenda mu mutual understanding oba mu okutegeeragana okw'obuntu mu mulimu omuntu ono gwakola, kubanga alina ebintu bingi byakolera kampani. Ekintu ekyokulaba kye tutunuulira oba ekyokubiri nti bw'otunuulira NSSF, lwaki abakozesa bano batugamba nti tubasala ssente za NSSF? Kati olw'okuba omukozi tafangayo kumanya
mateeka ge kumanya bw'alikuuma mu mulimu gwe nga bwe nayogerako oli omulala nti omukozi wandibadde ogenda ku mulimu ng'omanyi your rights nti ndi ku mulimu guno nkola bwenne bwenti mukama wange benefitinga bwati nange benefitinga bwenti nate these are my rights wano sigenda beyond this wano sijja kola bwenne bwenti ate nasigala nga naawe adeliveringa omulimu omulungi gy'oli naye bw'abanga abakozi bano temubawaayo tayimu ya misomo egy'enjawulo kitegeeza oba toyagala bategeere mateeka era ebiseera ebisinga tubuuza ku mirimu egimu nti bannange abakozi bammwe bafunamu tayimu ey'okutegeera emirimu gye bakola oba okutegeera nti bwe nzija mu ssaawa 5 nga baagala mbeerenga ku mirimu ssaawa 2 mukama wange aloozinga this much ate nange erinnya lyange oba omulimu gwange mba ndikosezebwa bwenti naye katutunulira nti bwetulina kya NSSF bagana bagamba tubasalako senza NSSF ne tubasalako zino naye at the end of the day bwe mbanga onsalako senza NSSF nga sifunanga ku kadi ya NSSF then oba onsalako zaaki kuba kitegeeza okusalako sente ze NSSF olina okuba nga olina kaadi oli memba bakuregistaringayo mu NSSF era ne bakuwa kaadi yo n'omanya n'ennamba ya kaadi yo ng'omukozi kakitegeeza omukozesa 15% oba 10% gyalina okusasula eri aba agiteekayo naawe ate bakusala ku salaleyo ne bakuteerayo nga bwe batugamba kanewesinkana oli n'agamba sente zaffe batugamba gyeziri naye kyekiraga nti oli olina sente tolina bukakafu nga tolina tolina bukakafu abasinga bali eyo babagamba babasasulira NSSF yes naye tebabawanga ku kaadi tebabawangako ku kaadi nga buli mwezi sente zaabwe bazisala kati ekyo ebiseera ebisinga babeera baavoidinga nnyo okubeera nti ajja kusasula sente zino zalina okusasulira omukozi bwaba alina abakozi 150 abo be kampani zosanga n'asasulirako abakozi 4 kati n'abikka 10,000 ne batafuna bwenkanya kati wano kampani bwejja gamba tulina abali ku NSSF biki omuntu yenna bw'ayingira mu kampani ajja kuba akiraba nti abakozi baabwe bali permanent babasasulira naye nga mu ngeri endala kyebabbye kyekinene ate nabo bwe basasulira babasala zaabwe botirako kati bw'otunula example ya Yusufu bali luno nti kesi ya Yusufu bali luno nneneko okusinziira ku wannyonnyola ebintu bye era twetaaga ogikwataganya n'obwegendereza nti ekitongole kyayogerako kyekimu ku bitongole ebinene ddala ebimanyiddwa ate eky'obwakabaka nti twandisabye oba twandiyagadde okutunda kuba kati ffe ku saidi yaffe ey'aba trade union oba abalwanira eddembe ly'omukozi ensonga ki linagamba nti tutunulira omukozesa ne gavumenti nti tujja kutunula bali luno aleete ebintu bye tutulabe saidi ye twogere ne saidi ya CBS bakamaabe nga tetunaba kwongerayo nsonga oba mu bawakazi MP oba mu parliament tusooke twogere nabo tuzuule ekituufu ate era bwe tuba nga tusobola okutegeeragana mu kiseera ekyo nabo naye kisobola okukomaawo bwe kiba tekisobose ne kiba nga kirina okweyongerayo kitegeeza tujja kuba naffe first kubanga ffe tutera kuva ku nsonga nga paka lweggwa tujja kuba tulina okweyongerayo paka mu parliament kati kyempa example nti bali luno bw'aba akoze emyaka 2 ng'ogamba nti ate si mukozi sinaba kwaganya okusalira bali musango kuba sinawulira sayidi eri naye era nsuubira nga bwe njogedde nti mu tteeka waliwo okutegeragana okw'obuntu okuyina okubaawo ate era omuntu balina omuwa olukusa olumuwuliriza nze okuwa example endala nti bw'otunuulira bwe ngamba media houses n'otunula abaana abatukola ku TV omwana akola ku TV
amanya gy'alina okujja gy'apangisa engoye ezo okubeera smart TV agiwesa ekitiibwa naye omusaala gwe tegumukoze eki tegweyongeddeeko naye alina okufuba okulaba ng'afuna banaamwambaza asobole okubeerako alina okufuba okulaba akola ssaawa za kiro waaviirako ate alinye ka booda agende kati abantu abo ddala bwe mubanga temuvuddeeyo kugamba nti baneetunyigirizibwa bwe tuti n'abakozesa ne bateekamu ak'obuntu ne bagamba abantu baffe bano tukwasaganye nabo bwe tuti abaana abo bagenda kuyambibwa batya bw'otunulira kati waliwo example gy'oyinza okuba nti njogera ku bantu abali mu creative industry n'abali ku media weesanga nti abantu abo be bamu nti abaana abasinga bakola ku media ate be baana b'osanga mu firimu b'osanga mu musiki bwe kityo no for example n'otunulira nti emabegako waliwo we baali bakwata abaana baali bafunda films nga ne bakusanga n'ekifaananyi ky'omuzungu ku laptop yo oba computer bakukwata aba collecting society abakwasaganya copyright kati abantu bano singa bafuna emisomo emituufu lwaki wandikutte omuntu nti atunda firimu y'omuzungu nga wano TV zaffe zonna radio zikuba music western music TV ziraga films ez'abakoleya ez'abazungu twasaba 75% local content negaana kati n'oŋŋamba nti atokwata omwana oli ali eri wansi owaka library nga zino media houses ennene ozirese omuntu ono yasayininga deed of assignment ne kampani y'ebweru yasayininga reciprocal agreement n'abayimbi beeri oba ekitongole kikwasaganya abayimbi beeri nti kuba music bali basobola okufuna ssente zaabwe bwe tutunula ku uganda it's open market nti lwaki tukiyita open market nti omuzungu bw'abanga abadde afulumiza product ye n'agiteeka ku YouTube for example bw'aba tannaba kwagalegende open market tagenda kuwa slot ya download ojja kuba olina okuteekako data wo obirabire kuli kitegeeza aba agenda funa akasente ke naye omuntu bw'ateekako download noba ngaosobola okudownloadinga nawe ogenda kukozesa data kitegeeza UCC eba egenda funa ate bo baba eyo bagitadde ntegeeze mu open market kati bwebanga ng'oli asasudde gwewa UCC nojja n'ogamba oba gwewa collecting society n'ogamba kakwate bano abaana n'oleka bali abantu aba media houses ennene nsuubira tewabaawo bwenkanya kubanga bweŋŋambye nti signing a reciprocal agreement ogitulage n'oweeri bwe bateriiwo kubanga naffe tetulaba ze musayininga nabali nti music waffe bwakuba ebweru tusasulwa era bwe tuba tusasulwa ziriwa zijja zitya kati ne radios bwe baba bakuba music ng'asinga bakuba abazungu ebiseera ebisinga bakuba olw'ensonga nti beewala okusasula emisolo gya wano nga bakuba music wa wano kubanga oli naye amujja gy'amujja n'ateeka muki n'akuba oyo buli mwana ayagala omukubira wano music ajja kuba akola ki alina okusasula nga bwe nabagamba kati abantu bano ababeera kyekimu n'ono anoonya amawulire ajja genda anoonya eggulire lye agambe nti ssente bweziti kati bwe mbanga tonsasulirawo nze ngenda kitwala nti buli lwe naaba ngenze n'enkola nja kubala nti ki nti akasente kange bakanterekera era oŋŋamba otya nti sirina bwe twakusasulira nga bwe ŋŋambye NSSF nga sina na appointment letter eya kampani kati kitegeeza bw'oba oŋŋambye nti ndi freelancer onkuuma otya emyaka 2 nga tesikolera gundi yonna ndala nkolera eyo emu ndiwo wokka ate ne mumpa ne permanent programs zenkola nga kumpewo ngendako sisaka kubanga freelance nandibadde akoma mu kusaka mawulire bweru kyokka bwe nanditegedde nti ekigambo freelancer batono nnyo bogamba nti freelancer ng'agenda kutuula ku radios ezenjawulo agenda akola amawulire era bw'oŋŋamba nti kakati nakusasulira kino agenda kisasula
kitegeeza kiraga nti ndi mukozi wammwe osobodde n'okumpola ssente okugeza nga bwe yagambye eza ddwaliro ne bamuwola ssente n'agenda mu ddwaliro ate ne bamugamba ogenda zisasula ne bazisalako buli mwezi emyaka oyo aba freelancer oba aba mukozi so naye nga ekyabalirindo saagala kusooka kikola ki kisuna nnyo njaga tutunuulire wakyaliwo bye tukyanoonyereza ate n'ekiranga we nagambye tetunnaba kwogera na sayidi eri naye nga twagala tutunuulire bano bonna abakozi abali ku media houses kuba baliwo abangi abatuukirira dda naye ng'ate okugyayo feesi ye ng'agamba nti ate nja kuluzinga akalimu nga tukyali awo wennyini mwatutte obuvunaanyizibwa ne mulaba nga ne sayidi eri eitha musabayo appointment oba mubatuukirira babawe ku ludda lwabwe appointment nayogedde nabo actually nayogera n'omukulu abe n'abaako omuntu omulala gwankwasa ne mugamba nejjo nenjogera naye ku makya nemugaa kamala okumaliriza omwami ono tujja kuddamu twogere mbabuuledde esobola okumiitinga kati nze nja kubakubira ssimu nagambe tusobola okumiitinga njogereko nabo tulabe ekiriwo naye nga ono ye yaleese ebibye n'aleeta amabaluwa gazaawandiika n'aleeta biki bingi ebintu yaleese bye tujja ogenda ntujjayo nti banaaba bano bakoperatinze kubanga ono mukozi omu naye rediyo gy'abaddeko gye twogerako rediyo nnene nnyo ya bujjajja nkiwa nti ne puroguramu z'abadde akola zimanyiddwa abantu abasinga bamumanyi n'erinnya nga tebamanyi muntu bwafaanana era twagala tumanye ddala lwaki baamugobye kuba naye tamanyi nsonga ki yamugobeza katwaga tumanye baamugobye kuba nti yabadde abanja oba wabaddewo ensonga endala kuba bw'obongoba ku mulimu nga mbadde royo at least mumbuulire ekiba kingobesezza era freelancer tebamugoba bwensuubira freelancer agamba bugambe nti kati eno nkoyo okukolerayo kangene nkolereko awalala kugamba mu bufunze okusinziira ku nsonga zino zonna nga bwe zitambula bwe tuconcentratingako katono ku nsonga ya mwami Yusuf emiwaatwa gyonna egiriwo gimuwawula mu kubeera nga yali freelancer ebbanga lyamaze ng'aweereza ne programs ezimu zabadde akola n'okugamba ne submission zazzengakola n'ebintu ebyenjawulo yazzengakola emirimu gy'abadde akola ssente ne zijja for instance mu studios zo kiba kitegeeza avudde ku kya freelancer nti freelancer akoma bweru tuwe byoleese genda kiba kitegeeza nti newankubadde yali tannakakasibwa naye aba atwalibwa okuba nga mukozi ku lw'ebbanga lyakoledde era nga n'omukozesa yenna muteeka kyandibadde kale katugyewo kiri eky'emyezi 3 naye tugambe omwaka oba emyaka 2 batera okuwa kaadi id kaadi ng'ekola omwaka oba emyaka 2 ne bagirenewinga naye era abakozi abamu tebafangayo lwaki kiri kityo lwaki kiri kityo nti emirundi egisinga tubeera ku mirimu oluusi ne bakuwa kaadi eri valid for either 2 or 3 years negigwako ne bagamba jangu id yange yaweddeko n'ogenda ne balinewinga abamu oluusi ne bakutakuza oba ne bagamba tujja kuwa id lindako kiva ku kyekyo ne bakuumiraawo kati era ebyo byonna byebimu ebireeta obukakafu obulaga nti ono mukozi waffe ate id eno bw'ogiwa omuntu kuba freelancer wakikiteekeko id nti ono atusakira kyanjawulo n'okugamba nti waaka nti waaka waffe oba mukozi waffe kyanjawulo kati abamu naddala mu industry mwe tuli ekibaweesa bwe kityo nti services zo bayinza okuba nga bajja zaagala from now to that time kati tebagala kwekomiitinga nnyo kuwa nti myaka 5 ate n'ekirala tulina kye batera okukola nti bwakuwa emyaka 2 okusinza ku programu gy'okola bw'oba programu yo nga bagisuubira kangeze nga ebyamasaza byabadde akola nti mu mwaka bibeeramu emyezi 3 buli mwaka kati wandyesanze nti singa abanga
bamukakasa byakola nti bingi bandimuwadde kaadi ey'ebbanga eddene naye bamuwa kaadi ndowooza ya myaka 2 esobola okutambula okukola ekyo naye nga lwaki bakuwa eyo nga bwe ŋŋambye nti ensonga esooka kubeera nti emirimu gy'okola gy'obakolera tebasuubira nti ginaatwala ebbanga eddene nga bakyakuliteininze oba obutaagala kwekomiitinga kiwanvu naawe kubanga omuntu yenna ali eno ku sayidi y'abakozi oba abalwana eddembe ly'abakozi ye bw'ajja nalaba ekitabo nga kigamba abakozi 50 ajja kwangu calculatinga sente za NSSF payers biki ebyo n'atandika obbibala ajja tandika okubuuza okudimandinga abakozi bano bafuna bino na bino bafuna ebisanyizo bye beetaaga okukola emirimu gino overtime yaabwe eri etya bwe baba bakoze eki bagifuna oba tebagifuna bwe mubamu abakozi abakyala bw'afuna olubuto bamugoba oba bamukkiriza n'agenda ku liivu era liivu eba yabbanga byenkanawa kati ebibuuzo ebina bitandika okuvaayo salale mugisasula buli ddi kati ebina bitandika okuvaayo kati bano kye baba beewala nti guno buli mwaka ono bamuwa okuva 2015 to 16 oba 17 egyo myaka 2 kano waba watandikidde ku 16 7 kati ogenda okubala gundi ebwe structure bwetambula nga bonna tebayingira wamu tebabaweera wamu card ate kibayamba nnyo okubeera nga osobola okwavoidinga emisolo nti ono bw'ojja omwaka guno amakampani agasinga bakikozesa bw'ojja omwaka guno jasanga abakozi 2 nga balaga nti guno omwaka be balina okukolaki kubanga abaliwo be bayingibwa mu ekyo ekiseera kati bali abalala ate n'okolaki n'osooka obaleka n'obateeka mu kitabo ekyo era bwewegendereza ojasanga kampani ezimu abakozi basayininga mu bitabo ebyenjawulo nti ono asayininga mu kino naye n'oli asayininga mu kyane tebamanyi lwaki ate batya okubuuza bakama baabwe kati abamu ne babaleetera empapula nga babapakusa nti musayininga ebintu ebyo kyokka tebakuwadde tayimu ekisomamu olumu n'oluzungu lwe bataddemu luzibu bafunye looya n'akozesa ebigambo kati omuntu ono wanagirayo dictionary akebera ekigambo kiri ate nga bagamba yangu yatugenda ate alaba banno basayininga busayininzi kati ogenda okumaliza oluvannyuma ng'olaba nti mwe mwasayininga ne mukkiriza obbasalangako sente bwe ziti naye nga tebakunnyonnyodde kitegeeza ziraga wasayininga nekyo wasayininga tewakitegeera ate era abamu ajja kuleetera empapula nga 2 osayininga ku lusembayo n'osoma n'olusooka kyokka waliwo eziri mu makalize batataddemu ze bajja oteekamu nga bazzeeyo eri oluvannyuma naye ne wansi wasayininga kati zino tobimanyi nze siri mukozi wa permanent nina okufuna nga gundi padyemu okusinza ku kyenkoze biki nga gwe tobimanyi kati ezo empapula zebongeramu naye ngeno gwomanyi nti ki kyenasayiningira baŋŋambye sayininga nti ojja kuba ofunayo kalawensi bwe kati gwe kyekikuyingidde mu mutwe so abakozi abasinga tebafuna kunnyonnyolebwa nga basayininga contracts ate abalala tebasayininga contract nga bamanyi bwe zirina okutambula abamu tebazirabirako ddala olw'ensonga nti tebaagala kwekomiitinga kugamba nti naba permanent worker ab'ennamba bweti ne bweti kati awo omukozi akoze atya kuba mu butuufu ebintu bino byonnyonnyola abasinga nkakasa tebabimanyi era nga ku nsonga gye tuliko olwaleero ey'abakozi especially bannabitone naffe tuzenga tufuna okwemulugunya bannaffe abamu naye nga tebaagala oyogere linnya oba olimenye naye bangi nnyo bali ku mirimu just kye babawa ekinene nnyo transport oba ne baba droppinga naye ne bamugamba nti anti bw'obeera wano ogenda zimbirawo kaliya then ne babawa empapula tusaze magezi ki okulaba nga omuntu waaba afuna omulimo at least aweebwa enkizo eyo maybe soma mu mpapula ezo oba zitwala obeeko gwe weebuuzaako n'okuteekawo embeera nti every after oba emyaka 2 oba 3 oba 1 omukozi ajja kufuba okulaba ku mpapula ze yasayininga nga ekyo nga mmwe musaze magezi kyokulaba nga kibaawo
kati ensonga eyo erimu ebintu bibiri nti ku saidi y'omukozi yamba nawe weeyambe nawe basobole okuyamba nti nga bwe nayogerako emabega abakozi baffe abasinga tebaagala misomo ate nga n'abakozesa tebali redi gibawa wabula baba tebali redi gibawa ugwe mu mulimu gwo kubanga mufuna obudde nga toli ku mulimu noonya ebitongole bino bigaba emisomo egy'obwereere osobole okumanya nti omulimu gwange gwenkola bwe guti naye mumpa amagezi nfuna omusala bwe guti ne baŋŋamba baasalako zino baasalako zino baasalako zino n'omaliriza nga tebakunnyonnyodde lwaki baazisala ate toyina na buwandiike wantu wonna kati omukozi yenna yandibadde naye afaayo okumanya nti omulimu gwenkola ddala nze ne protectinze ntya kubanga era nga bw'ogambye abasinga batya okuvaayo kati ebiseera bisinga tubayita kuvaayo ffe tubagamba tumutuwe information eri mu buwandiike gwe ne bw'otayogera linnya lyo kubanga era ne bwoba olyogedde nga nkutegeera sijja kwogera linnya lyo okuggyako ati nga bali luno yavuddeyo n'abeera sacrifice eri banne naye abasigadde nange mbagambye nti waliwo bangi abajja naye buli omu akubuulira ebintu era kwe tubijja n'omanya nti mu kampani bweti bakozesa abakozi oba mu kkolero oba ery'ebikajjo balina ba casual workers naye ekyuma ne bwe kikusala tosobola gwe bagoba bugobi bagoba bugobi kati na bano abaffe aba creative industry kasita balaba nti omukazi oba omukozi omukazi afunye lubuto bajja kukuggyako bujja bayinza okugamba nti kati gwe programu tugikyusizaamu tugiwe omulala kati neweebusanga nti abasigadde kyekibaleetera okutya okuvaayo okwogera agamba kankuuma akalimu kange naye ng'ate era ekyo tekijjaako musango kugamba abakozi oba abakozesa nti abakozi bano mubayise bulungi nga bafuna ebisaanyizo byabwe mukube essimu gwe omukozi beera n'essimu ez'abantu nga ffe ojja tugamba nti ensonga eno neeno bweti tugikwasaganyizza tutya era ffe tujja kuvaayo tugambe nti bannange abakozi ab'ekitongole bwekiti twagala tujja kujja ku kampani yo tubagambe nti ebino ebisaanyizo mubiyina bino mubiyina nti ye abakozi bafuna ekintu bwekiti nti ye kati ekyo kijja tuyambako okufolowinga embeera y'omukozi akolera mu kitongole ekyo era kijja tuyambako okuba nti abakozesa bano batandika okutereeza embeera nga gwe omukozi totegedde nakutegeera nti baani abajja ne baleeta embeera eno okutereera sinakini n'essaawa eno abaana aba bafunye gundi vidiyo eno ojja kwesanga nga abakozesa abamu bajja tandika okubaako bye bakyusa ku lw'abakozi baabwe ng'ebitongole bino tebinnaba kubalumba kubanga era tujja kugendayo nga embeera eteredde tutandika okulaba abakozesa n'abakozi waliwo entegeeragana nti gwe omukozesa bw'otulema okwasaganya bikya nagambye tulina federation of employee oba employers kaakati naabo nga nabo tubayita nabo bajja kujjirayo amateeka agaabwe nti oli mukozesa ogwa mu umbrella yaffe ng'omukozi bwagwa mu trade union n'abakozesa abasinga bagwa mu fuwe kati nga tunaffe twongerayo omusango ogwo nga gugenda mu fuwe nga nawe bakugamba obadde okumpanya abakozi booti kati obutasasulira bangi abasukka 50 nga bonna bavuddeyo tereeza nga bukyali nabana abavuddeyo kubanga baana bangi bebagobye n'agamba owaayi kankuume obuntu bulamu ngende sigenda kuyomba na kampani nene sisobola batwala mu kooti sina ssente z'abalooya naye oli nabagamba nti obeera mu bino ebitongole ofuna okuyambibwa oba looya oba oyagala musomo gwonna nga bwe nagambye nti manya bw'oprotecting omulimu gwo mukama we alina kyakwagalako naawe olina kyomwagalako so it's a win-win situation naye abakozesa abasinga genda nakitwala nti gwe ofunamu
era nze kumaketinga naye ate what about me akolera omulimu omulungi n'ofuna ssente nnyingi n'omaliriza nga osasuddwa kapadyeemu akatini ennyo nze ondowoozezaako otya so twandisuubidde nti amateeka gano agakwatagana n'omukozi nago twandibadde abakozesa bagateeka mu nkola nti tulina dipaatimenti ya leba yandibadde efolowinga eyeri ku saidi ya gavumenti yandibadde efolowinga ebitongole bino ebikozesa abakozi naddala nga bangi kubanga wesanga balina abakozi bangi nnyo naye nga tolina ddoboozi tolina woogerero tomanyi bwogenda kuddukira ate lumu ne gyoddukidde kasita bamanya nti waddukidde gindi ng'ate bakusookayo nga bateekayo enguzi ate n'ebyo nabyo bibeeramu so kyova olaba nti abakozi olumu batya okwekubira endulu ate abamu ne babeera nga batya n'okukweshoninga bakama baabwe kubanga alabanga gwe bayambye obuyambi bajja kungoba so tuyige okufuna confidence mu mirimu gyaffe gye tukola n'okwekkiririzaamu nti amwa brand bwemanzize nenkola ku tv yo nina kyengenda ogyongerako kakati naawe at least ndekerawo ka respect kekyo ate nange ndirivalinge bulungi emirimu gye bwogyagala nti ng'oggyeko ekyokugamba nti bwenkola ku tv yo nange neesitulanga nze naye ate nange aweerereza ku tv yo nina kyenyongera ka additional value gyempa obulango bujja kujja business ogenda zifuna viewership ejja kweyongera olwa talenti yange ate nga buli kiseera omwana afuba okulaba ng'ayongeramu that creativity ayina economy rights z'alina okudefendinga oba z'alina okusaba nti abeerawo n'abeera nga ne more rights gwe otunuulidde kiri naye alina more rights z'alina okukola ki okuprotectinga so singa abakozi bano bavaayo ne bamanya amateeka kubanga bino byonna bibeera lwakuba nti oba mutamanyi mateeka ate ebiseera ebisinga nga bwe nagambye nti tuli mu nsi esinza nga informal sector ebasinga obungi kati tewali bargaining power teriiwo olw'ensonga nti oli atunuulira gwe bwoba toyagadde omulala agenda kujja gwe bw'ogaana okukolera emitwalo 10 ate oweetaano agenda kujja ng'akaaba waliwo ali wiringi okukolera 5 waliwo agamba nti nze kansooke nkolere na bwereere olabe kyenkola kati ekyo nakyo kisse nnyo omutendera gw'abakozi nti kyova olaba kigenda kulemesa nnyo ekintu kye tukaabiridde gavumenti okumala emyaka ekya minimum wage wano e Uganda minimum wage eyinza obutakolerako ddala kubanga tojja omuntu nannyini kampani ye policy maker oli nannyini hotelo nnene ate yatula mu parliament ye policy maker omusuubira ye setting nti omukozi asembayo mungenamu emitwalo 5 kirina ate nga alina bakirina bawera n'abagwagala ku mitwalo 15 bangi so kati okitunuulira nti bw'otunuulira ekigambo kino ekya minimum wage yandibadde nti kampani zino zetwogerako eza media ezisinga si za gavumenti private kati ate nabo waliwo kugamba bafunira mu kiri nti ono gwe bataddewo ojja kwesanga nga nannyini kampani yennyini era y'oli gwe tugambye policy maker be bali abatula mu parliament okuteekateeka okubega amateeka agagenda okutambula so union zitera okuyingiramu okunegotiatinga ku mukozi ku right y'omukozi bw'alina osasulwa bw'ebanga minimum wage eno teriwo tulina misunderstanding nti omukozi bw'asukka emyaka 5 balina okumwongeza kasente era kyova olaba kampuni ezisinga zimanyi okukola end of year party waliwo kye tuyita performance appraisal nti omukozi ono yasinze okukola ki okuleeta amawulire amalungi amangi era emirimu gye yaleese gye zisinze okuleeta ssente kati lwaki tukola end of year party ne twewa awards
nti kyandibadde nti noono abadde takusobodde kutuuka ku ekyo agenda kukolerera nnyo ekyo nange oguddako gundi oyo yakali award 2 nange njagala ya award. Kati senga omukozesa okwata bulungi omukozi wo ate n'omusomesa buli kimu kyalina okumanya, kitegeeza agenda kukolera emirimu emirungi ng'aluubirira naye performance appraisal eri ebeerawo. Kati ekyo tukiyina era ne mu kampani zaffe zino ezisinga bakuyita buyisi gundi jangu okole n'omala n'okola ne wayita emyezi nga kati gwe sooka omulemu. Kugamba toyina bwannannyini ku mulimu gw'okola essaawa yonna olinga nkoko ya mutamiivu. Essaawa yonna ogenda obulago babujjako. Osobola okuba ng'okyali waka ne bakkubira nti ng'obadde osimbula nti totawaana kujja, gwe leero tojja kukola, tulinaako ne kubeera mu puroguraamu yo. Kati omuntu oyo gwe bagambye bwe batyo ddala omusuubira bw'abanga tafunye counseling emala omusuubira kukola atya. Kyova olaba abamu wasangawo nga alina health issues ayinza okutabuka n'omutwe, naye at the end of the day tunenyaani tewapreparinze muntu ono ng'omugamba nti omanyi sooka otuulemu olw'ensonga eno n'eno n'eno. So senga bw'omugamba nga bali lino senga baakera ne bamuyita natamukubira bukubizi ssimu nti todda, ekyo ekintu kino ekibanga ababisa omuntu. Kati omuntu muyite obadde naye emyaka egisukka 15 for God's sake, muyite omugambe waliwo ensonga zino na zino naye ogenda sooka otuulemu tumale okuzimaliriza. Era naye teyandibadde bw'ati. Kati naye obwongo bw'essaawa eyo abange agwiriddewo eddalo pagamba kati ngenda kulyawa ngenda kukola ki, abadde alina programs nyingi zatambuza eza sports ezaki aleeta mentions ne bazisasula akasente ng'alaba mention bweti eba ya bukadde 3 naye ku bukadde 3 bw'omumize freelance afunyeko mmeka era bw'aba si freelance nga mukozi that is different nti omusala gwe gujja kubaayo. So abo abasinga bavoidinga okuwa ezo nga tugambye appointment letter ezo okulw'ensonga nti tayagala ayingire mu bbanga ligenda kumuleetera nti oli bakimanyi bamanyi amateeka. Abakozesa abasinga baba bamanyi era basooka kuyiga tugenda geewala tutya, tugenda gabba tutya. Ensonga lwaki osanga emirundi egisinga ng'omukozi waali ku mulimu bamuwa ne position nga talina kiraga ate talina nasse. Tosobola kuvaayo n'ogamba no kino twandikikoze tuti okusinza ku my experience kino tukikole bwe kiti kiveemu bwe kiti. Kati nga bw'anaayogera ogera n'ogamba oyogera ngaani, kitegeeza bakussiza amaanyi. Obanga mukazi abadde mu bufumbo emyaka 15 nga tozadde mwana otya okuyomba sajja ajja kugamba ki? Omaze mu myaka 15 tozadde oli akamala 2 alina abalongo neiba. Kati gwe otya okugamba omusajja naye tukoye okulya ebijanjaalo yagamba kati goza magoba ki? So singa osobola okumanya nti yadde maze emyaka 15 naye ate nange nina bye mbadde nkolera, nange mbadde naawe obudde bwange bwonna bubadde naawe, nkukoledde kino nkoledde kino nkuliisizza nkulabiridde nkwolezza nkoze emirimu gye nina okukola, at least pay time yange eyo gye nkola ki. So kati n'omukozi ono yadde ogamba nti toninsikulinako bwagundi naye ebbanga eryo lyabadde naawe osuubira ani agenda omuwa omulimu. Kati era bwe bagumuwa ebiseera ebisinga abantu baganya recommendations tagenda gifuna eva ewuwo nti ono abadde mukozi mulungi okuba waliwo obutakkaanya. Ate obutakkaanya mu trade union tulina tutera okusomesa conflict n'okwandolinga grievances. Kati mu companies baba balinamu omumakozi abakozi baba bayingira union bamanya bali abakozi 5 balinamu ka komiti kaabwe akaleeta amaloboozi eno
nga betuwa information ekwatagana ku bo balina okutambuza emirimu gyabwe nengeri gye balina okugondera bakama baabwe kubanga tekiri ku sayidi emu yokka tubalaga nawe mukama wo mugondere booti ne booti kola booti ne booti asobole okuderivalinga naye akuwe ssente bw'onooba nga tolina zoyingiza osuubira omusaala gwe bakuba gugenda vaawa kane ku sayidi y'omukozesa n'oba nga ayinayo ebimuprotectinga naye omukozi baba badde aleeta aba alina okusasulibwa nteeka oba ali ku payroll oba tali ku payroll naye ekireeta ebyo nti butamanya kunegotiatinga oba olulimi tulina okukozesa mu makkati awo omukozi n'omukozesa kuba omukozesa yeraba eri waggulu agamba n'omukozi wa wansi naye at the end of the day gwafuna ssente nnyingi ng'omukozesa ani akola donke work so n'omukozi kitegeeza baba mukozi naye tolina kyovaako okumutukira n'omugamba weebala emirimu omulimu ogusanze otya suggestion box zibeerawo kyekikuluma kyekireetera emirimu gye okuba nga gidda wansi tegitatambula tekyeyongerako omukozi naye n'akubuulira nti mukama wange nsanga obuzibu bwe buti gwensula ne weenyinyira emmotoka mu butuufu wala nnyo naye kati ebyo yeyo ssente zeŋŋenda okusobola ate omulimu we guli nawo wala kati ebiseera ebisinga abakozesa tebaagala kumanya ebyo ye ali mu kukamula nte eno naye nga tayagala giwa mmere ennungi otambudde otya walidde breakfast wakoze era ekyo tukisanze nnyo ne muba n'abazanyi b'emizannyo nti ozannyo obeera ku stage ne bakuyita n'ojja n'omutandika okuzannya ogenda kuleekaana okumala 2 hours naye nga tafuddeeyo omuntu ono yalidde erina okuba waggulu tewalidde bulungi kwegamba ng'embeera si nnungi naye ye tebimukwatako ate ayagala obeere mu character so kyeki kyenagaye nti emirimu gyaffe abali mu creative industry giri kwegamba mizibu nnyo omuntu ono alina okubako kyakuuma omutindo nga ye bw'alabika enjogera ye engeri gy'atambula mu bantu kuba baba bamanyi nti oyo mukozi wa TV bweti oyo mukazi wa station bweti nga bwe bakulaba baga kati bw'ojja ng'olabika bubi omuntu agayi naye abo tebabasasula era kampani yagenda okuba nga bavugivuma so kati ye omukozi bambe mwafaayo olwokuba nti alina erinnya lyabadde atambuza nanoonya kyova olaba abasinga babeera mu loans n'atuka okuva ku mulimu ng'alina kwetuga talina kyagenda kujja ssente atambulira mu mabanja nti omuntu oŋŋamba otya nti onsasudde oba onsasulidde ssente z'eddwaliro okugeza statement yadde mu bali luno ne bamusasulira eddwaliro ne bamala ne bagamba ojja zisasula naye ng'ate bw'oba nga mbaira ku mirimu egyo muba mulina okunsasulira medical era abasinga waliwo ababalina kaadi za medical nabagamba mujjanjabibwa wali kaakati omuntu abadde egyo emyaka gyonna wakiri gundi endala zalina okufuna benefits zeezo zalina okufuna ku mulimu kimanyikibwe yes mutini naye bwendwala banzijanjaba alisi abaana n'omukazi nange ate bwembanga akasente kange aka NSSF gyekali ebintu bwe bityo kati omuntu otayisibwa bubi nnyo ng'ono gw'ogambye nti ovudde mu ddwaliro kati tandika okusasulira ssente ozze okwebaza mukama wange bali kunzijanja omwezi ne gutuuka n'agamba ne bazisala 50%. Kati sikiwa nti kiri logico omusajja ono bw'aŋŋamba nti nsasula emitwalo 10 naye emitwalo 10 ne basalanga mitwalo 5 okumala emyaka paka lwe mmalayo ssente ze baŋŋamba kati bw'oba ozinsaze kitegeeza mpa ne medical papers zange kuba ngenda kwesasulira naye nazo sizirabako nali mu ddwaliro muŋŋambye mwansasulira miliyoni 2 mugenda kunsalako okumala ebbanga ate baagalamu n'amagoba so kati naffe abakozi bannange tuzuukuke tumanye amateeka bwe tweprotecting emirimu gyaffe twevaluwinge
kubanga oba naawe teweewadde value ojja gamba zibannayo omulimu gwonna ogujja kyemumpa bwe gujja negamba nti nakola obwa kirina nti ate ogwo sigusobola naye wagambye gwonna gwofuna ogubaawo gwe balina enjogera eyo ogubaawo gwe baba bampa bwe bakuwa ogwago nti ate ogwo sijja gukola. So tumanye kyetwagala ogende okukola mu kampani ng'omanyi sitandika kukola nga sinawe nsayininze. Kale mpa ekiraga nti ndi mukozi wammwe temporarily kubanga mpa eraga nti ndi temporary worker oba ndi permanent worker. Nsobole okubanga kinyambako okutambula naye nemumulinyisa ennyonyi n'agenda nga akwasa emipiira gyonna egya ggwanga nakola biki noŋŋamba nti ate toli mukozi. So kyeki kyeŋŋambye nti ayinza okuba si mukozi nga baali balina kuboogera naye mu buntu ne bamugamba nti bino obadde obikola bwoti ne bwoti. So naye ekyessimu kino kyatuuse omumutwala n'atandika okuba nti kyamusudde waya ne ziba nti ziriiko nga ofiisi gyatuukamu ayagala buli omu amuwulirize. Kati mu mbeera gy'alimu omuntu bw'atamuwa attention ayinza okutuka ayinza okufuna obuzibu obusingako awo. Ate nga bwe nagambye nti abantu baffe abasinga health-wise tebali okay. Kakati omuntu oyo bw'oŋŋamba nti omutadde buti bwotyo mubeereewo n'akakiiko akazazza mubeereewo ne disciplinary committee bw'aba yayonoona kitezawo disciplinary committee egenda omugandolinga mumalirize yeetaaga kujja nawa manager mukulu ajja kuvayo ng'ali contented nti nyambiddwa oba bansazeeko naye baŋŋambye bansasuddeko ekitundu akasiimo kale mukiyite kasiimo kyemugenda omuwa mugambe tugenda kufunayo bukadde 10 kusinza ku byobadde okola kaye kasiimo otandika obulamu akakkane. Naye bw'oba tokikoze ekyo n'okubira kasimu ne bwe mbanze wano nja kunoonya obuyambi nja kwekubira omulanga wonna wensobola okugenda. Nga tuvuddeko ku nsonga eyo katono radio Sunny yawummuza abakozi era nabo mu mbeera y'emu wakyogeddeko wali mutandika naye n'otakirambulira olowooza enkola eyo yabadde ntuufu newummuza abakozi ate newandiika abalala kyokka ate ne bano ne basigala kuba singa kyendowooza okuwummuza bizinesi tezitambula wembadde nkola nempulira ku radio nga waliwo okunyimba nange ŋŋamba waayi bizinesi tezikola oba nsobola okudda ne ŋŋamba mundeke nzanye ng'ennyimba eyo oba mundeke empeereze nga mumpayo ka percentage akatimu naye nookera bukeezi ne babagoba ne bagamba mugende ate ogenda okuwulira nze ndiwo wano programu mpya kubatwalanga combination mpya nti deriki matayasi otegere ng'ate ababaddewo already baggiddwawo olowooza ekyo kyabwenkanya kyabuntu ekyo era si kyabwenkanya yadde sijja nakozesa kigambo kuwummuza kubanga bwe nagambye ekigambo kuwummuza kyo kijja kutegeeza nti basobola bakuyita era bwe baba bakuwummuza kitegeeza omulimu gwe weeguli bakendeza ku bakozi olw'embeera eriwo naye baagobye kati singa baagobye oba ne bamugamba tukuwummuzaamu ne bakiwaamu ebbanga nga tebaleese muntu bantu balala mu bifo ebyo awo era okyasobola okuguma naye bw'oleetawo omulala kitegeeza ongobye tewampummuza era bw'oba ongobye tompadde ensonga lwaki ongobye programu yange mbambadde ngitambuza bulungi bwe mbambadde sigitambuza bulungi ŋŋamba programu eno erabika ekulemye era kyova olaba mu mateeka wabaawo warning ez'emirundi 3 omuntu oyo yafunako kuleeta emuwoninga mu nkola ye nti si nnungi ey'emirimu eddiridde nga mumuwoninga nti yeddaabulule omuntu oyo baba tafunanko ku notice emugamba nti emirimu gyo gyaddirira so tukwaddeyo ebbanga bwe riti bw'otatereeza n'okera bukezi omugamba nkugobye nga tumuwadde explanation then mucompensating ebbanga lye lyonna ate n'omwaka gwonna ogumusasule
omugambe nti zinakuyambako sikyayagala services zo nkutaminate nze ayiye kati kyangu ekyo okutegeera naye laga bugaye nti nabuuzaako abantu abamu nti abantu abo bagobye twagala tuwuleko ku saidi yaabwe biki ebyabagobeza era babadde balina ebisaanyizo bino bwe biti naye nga nabo tebakola ki tebavuddeyo ate omukozesa ebiseera ebisinga akozesa weakness yo okulaba nti akola ki yes waliwo omukozi afuuka nti kati okuggyako nga muba mweggyeko ntya ng'olaba akola bulungi ate erinnya alina ddene naye toyagala mwongeza kati bwe toyagala mwongeza tomugoba naye baako entegeeragana mugambe nti ojja kukolanga obuntu bwe buti bukwongera ssente oba leeta obulango singa osobola okuleeta obulango 10 mu mwezi buli kalango olinako percentage bweti eba motivation n'akola n'amaanyi ng'akimanyi omusala gwange gwakakadde kamu ne bwe ndeeta obulango ninako 10% buli kalango bizinesi yonna gy'ogenda okuleeta bwegireete oyinako 10% yes oba oyinako 20%. kati ekyo kireetera nnyo abakozi abali mu mbeera eyaffe okubeera nti awulira nti yes mukama wange appreciatinga ate n'omukozesa buli lwojjawo omuntu naddala bino ebya media houses programu etegenda kusigala kyekimu ekyo kye batamanyi programu eba ejja kuddirira bagamba nti programu definitely gwemba ndeese kaliba kabiriiti anti kabiriiti gwe okumanyi nti kabiriiti naye abawuliza balina omuntu gwe badde bategedde oba si kyekyo oba badde weebuuza ku bantu nga kiki kyenagambye nti bw'aba badde enkola mbi nga ddala oyagala kuleeta kaliba then muwoninge oba osobola omuteeka mu field waliwo we bajja ku station ne babaza mu field mu demoting naye nga tomugobye oba omuteeke mu sekita endala ng'oyinza okwesanga omuntu ono sekita we wamuteeka tali perfect nnyo naye nga waliwo endala tegyolaba gy'ayinza okusobola muteeke mu ndala wano omukole ki omugyewo naye ng'omunnyonnyodde because at the end of the day buli muntu yeetaaga okunnyonnyolebwa n'ategeera n'amanya nti wano nvuddewo lwa nsonga bweti nga banagolola omwana bamwa ripooti nga bamusigazaawo ne bamulaga max osigaddemu gula max zino kati n'omukozi bwe yandibadde ku mulimu gwe waliwo ebintu nga bibiri ebitera okutabula abantu especially abakozi abamu bwe balinga basoma abakozi tebafuna kumanyisibwa oba kugattulwa ku bintu bino ebibiri income tax ne pay as you earn. At least mmanyi nti okirinako idea nsaba okitugondezeemukko n'omukozi ali eyo wansi amanye nti bansalako ddi income tax bansalako ddi pay as you earn oba nze ndi nkakatibwako okusalibwako pay as you earn oba nze tebansalako tusaba otulambuliremu kaawo nawo tukimanye kati kyenyinza kinyonyolako income tax si abakozi kaŋŋambe ng'abakola mu mirimu nga gino gye twogerako bannabitone baani basasula pay as you can oba ba media houses oba ki mubasasula pay as you can you earn kaakati naye ebiseera ebisinga bwe yabanga omuntu alina osasula ssente ezo era kyenagambye nti mulina okuleeta abantu bano ab'emisolo ne bannyonnyola lwaki yes omukozesa ow'emisolo gwe mukama waffe tuleetera ab'emisolo bajje batunnyonnyole basomese abantu bano lwaki omuntu yandibadde asasula pay as you earn amanye abasinga erabika erina 18% alabe benefits eziri mu kyo kubanga owamusolo alina engeri gy'annyonnyola ensonga yeeyo nga gwe atali wa musolo tojja sobola kinnyonnyola n'akijjayo nga bwe yakoze eki ate ng'era bo ab'emisolo tebasobola gaana ng'obayise nti jangu osomese abantu baffe kubanga kye baba baagala kati omukozi ono gw'osala obusazi ssente kyeki kyenagambye nti okuba n'omukozi yekkiriranya kyebagamba okusala kyokka nti wayi gavumenti tetumanyi oba batubba mu biki be bamanyi nga kubanga oyagala akalimu
naye n'otategeera 18% eno gye bagenda okusala ekola ki. Era kiringa omuntu nga obadde ogaba omusaayi naye nga tolina kaadi ya Red Cross blood donation. Kakati blood donation togirina kaadi, wabula ogaba omusaayi n'okola ki, n'ogenda n'otuuka nga naawe oyagala omusaayi ng'ogugabidde emyaka 10 ng'ogamba kati ogenda kunenyaani, tolina kiraga nti obadde ogugaba. So naye bagambe gwe bw'ogamba nti no basasudde ssente zino buuza, kale mukama wo tagenda kukubuulira kubanga ayagala okukubirayo bwe tukatukitwale bwe tuti, naye tandika okuwuliriza ebbali. Ssente zino zibasala zaaki? Kubanga osayininga wali kiringa unions ezimu eziri naddala eziri mu formal sector oba kaŋŋambe eziri mu gavumenti buntu, n'omanya nti ojja kufuna benefits weziti era owesanga olina otutuukira buli kinoomu mu informal otegeragana naye n'omutuukira n'omubula benefits nawalaga nti ayingidde union. Ekiri mu gundi za gavumenti, omukozi asanga empapula ng'osaba omulimu ku ssomero ly'ogenza osabako omulimu nga kuliko ne percentage ya union, n'olupapula lwa union balukwerako union ejjatwalanga 2%, gundi kati gwelaba 2%, gundi ejjatwala west payers you earn wait NSSF west nga 30% egenze. Kati obisayininze kubanga oyingira oyagala mu neto obuuzizza era obasanga banyinga ye tamanyi nnyo union kyeki kyova olaba abasinga tebazimanyi naye nga ate bazasala ssente zaazo naddala ezo zeŋŋambye eza fomu. Naye kati zino ezaffe omuntu olina okuba nga buli ayingidde alina kyategeddeko. Abakozi tulina bammemba bangi mu union abakola ku media houses. Yajja n'ategeera omulimu bwaguprotectinga ne bajja misomo, kati nadda ku mulimu nga mulaba ono mubangufu, kitegeeza omuntu ntagenda muyisa kyekimu n'oli atategeerako ddala mateeka. Olaba muntu ku mulimu nga ye waayi balina engeri gye bamwandulinga, bw'aba alina ekitatuuse n'agamba sa eno ensonga eri etya, njagala oginnambulule. Kati ate ekitali kwoli atamanyi bintu bino. So kati embeera eriwo nti era najja kusobola okujja abuuze nga bwe tubuuziza nti payers you earn etegeeza ki, NSSF etegeeza ki, income. Bangi abatuukiranga bagamba babasasula NSSF batusasulira olina kaadi nti tolina kaadi ya NSSF bazituterekera kugamba bazituterekera batuweza omulimu. Kakati omuntu akuteekera atya kaadi ya banka yo ya ssente zo kubanga ekyo kyonna tebamanyi nti ddala bw'oba onsasulira mba nina okuba ne kaadi era ssente ezo ndizifuna ddi. Era bwe nva ku mulimu guno nga badde bansasulira NSSF ne ŋŋenda ku mulimu omulala nayo ne bansasulira ne nfuna kaadi yange, bali balimpa ssente zange. Nagenda mu NSSF ne bampa ssente zange zinakolera mulimu guli oba ziri banabikulozinga nentandika fresh. Kati ekyo nakyo kibuzaabuza ki abantu nti abalowooza kati engeri gye nava baleka nabiri babiggala so nga ate ziri ssente amannya gasigala geegamu. Bo tebatunuulira nnyo kampani gy'okoledde, batunuulira amannya ne kaadi namba yo. Kaadi namba eno yakola okuva mu 2010 paka 2018. Then ate awo n'amala emyaka 3 nga takola. N'afuna okuva mu 2010 oba 2020 paka 2025. Yes. Kati akasimo ke kano era NSSF right now ebintu yabitereeza. Ofuna gundi ku simu yo bw'oba olina kaadi, buli alina kaadi aba alina okufuna message nti ssente zo omanya ssente z'olinayo omanya ddi. Kati tubadde tulobinga okulaba nti abantu bawako 20% ku savings zaabwe kubanga mbeera mbi. Kati bomanya nti bwe mba naye obukadde bwange 10 ku muntu kati kaŋŋambe nga obali luno bwali nti musajja kati akuze bw'aba avudde ku mulimu kyandibadde nti etteeka basobola omuwaayo ka percentage 30%
n'atandika ka bizinensi mpola oba mwagala amale kutuuka 8 nga takyasobola kukola. Era abakozi kati tutunula bakozi ki abafuna ku pension fund. Ekyo nakyo kitula nti mu informal sector abasinga tebabawa pension gundi eyo tebagiina naye nga teyandibaddewo okuziza ku mulimu gwo nti mbadde ku CBS okumala emyaka 4 oba 3 kati obaddeko emyaka 3 bakuwa packaging ovaayo live along the salary compensation oba biki compensation yajjanga bakugobye obanga ofunye obuzibu accidents ezo bwezityo ne bakompensatinga naye wankompensatinga tozisala ku salary yange ezo tulina zisala so kati n'amala nti afuluma abamu babakolera obubaga bwosanga companies entuufu nabamukolera nti omukozi ono abadde mulungi nnyo ne bamuwa ebirabo n'afuluma n'ofuluma ng'ofuluma n'ekitiibwa. So kati kyekyandibadde kibeerawo olw'ensonga nti nga bwe nagambye tetulina minimum wage tulina kulaba nti emisaala buli omu ategeragana nga bwakoze eki bwasanze kati bwobanga emisaala gye tutegeragana nga bwetusanze then leka zino ebirala benefits zino endala zibeewo era omukozi azimanye nti bw'ojja n'okola ku radio bweti waliwo benefit eno waliwo eno n'eno oba bw'ojja n'obeera mugundi mu group ya firimu bweti eyo ofuna bino waliwo ebisanyizo byofuna ndi mu afirigo wafirigo ofuna kino tosobola kumala gakera n'ogamba nti ogobye owafirigo ngobye giwantaka walya mu afirigo ayina brand gy'abakoledde yadde talina appointment leeta naye kugamba ye yennyini ng'omuntu brand yammwe kati kitegeeza gwe kennyini ojja kukwatibwamu ak'ensonyi ogamba ono mugoba ntya bwenti era bw'oba wamugamba kuwummula kitegeeza ojja kufuna abantu abadda mu kifo kye mpolampola nga naye waali naye nga oyogedde naye nga naye agamba njagala kuwummula naye bagulumengeyo ali ayinza okubeera mu layini eyo mu kiti kye agende ng'akola kyavaayo ono waaviirayo ng'ono akoze eki. So tulina kubiriza mulanga abakozi okulaba nti bategeera amateeka. Ebiseera ebisinga tunyigirizibwa lwa butamanya naye ng'ate abatamanyi kyekyereza nti baba basiru nti obwongo bwabwe kyebukupulaninga baba bategeera naye problemu weeri obutaagala kumanya oba okurelaxinga n'ogamba nze ekijja kyekijja naye n'otuuka n'onyigirizibwa nga gwe wakyesabira bwotyo kubanga ebimu byetaagamu n'eddiini katonda omugambye nti taata nnoonya musajja naye yajja nakusimba mawaya kati ate olugira ng'ate onyiiga wagamba yajja kati ate bw'oba okisabye kitegeeza luwa bagenda okugiramu abatali bo bangi mu kiseera ekyo onoomanya ddi nti omutuufu y'ono kitegeeza gwe kennyini engeri the way you prepare yourself n'omanya ki kyenjagala enneeteekateekayo n'omanya nti nze so njagala omuntu bw'ati omulimu njagala bwe guti at least gukka ku ssente bwe ziti kubanga nina abaana 4 nina omusajja nina abantu ab'okulabirira so bwe mba njagala kukola mulimu njagala omulimu nga tegukka wansi wa mitwalo 5 kubanga nsasula n'ennyumba ya ssente bwe ziti so gwe kenyekenyi you compose yourself newe brandinga neweewa value nomala okwewa value n'olyoka ogenda okusaba omulimu era bw'otuuka okusaba omulimu mukama wo alabirawo nti kyoyagala okimanyi naye onajja n'agamba munnange sebo mpa ekirwo kyonna kakitegeeza oyo agenda kukuyisanga bw'ayagala gwe omuwadde we egamba nti kale kantukuwa omulimu tunakufunangayo 2 neyanziza taata nze nja kukola nero jasiima embeera bwetyo so gye tulina okukyusaamu nga tunaatera okuwumbawumba olambuludde bulungi ensonga ya payers era nkakasa ali ku essaawa zino otegedde kye bayita payers era nsuubira omanyi emitendera kati eziyitibwamu ku payers nsaba mu bimpi okubuye ne ku income tax
sigimanyi kingi naye kyemmanyi nti ebiseera ebisinga abantu aba businesses be bandibadde basasula income tax. Abalina amaduuka, abantu balina amaduuka, balina bizinesi ez'enjawulo, ebyo oba olina osasula income tax. Kati gwe omukozi obukozi ebiseera ebisinga tosasula income tax. Kiringa kugamba nti insurance, omuntu okufuna insurance, omuntu okufuna gundi ya bagita batya license, trading license. Bw'oba oli mukozi ng'okolera mu hotel nga waiter, trading license eba tekukwatako. Kubanga gwe oli mukamaawo yagivunaanyizibwako. Temulina license ne baggala. Era kabibe bino kesisi ebiki gwe omukozi ali mu kampani eyo gwe tebina webikwatirako mukamaawo gwe wakola ki. So kati ekyo kirinya okusaidia abakozesa nti balina okulaba ki ebintu ebyo, naye lwakuba nti bo olumu olwokuba bamanyi tetubimanyi abamu babiteekako ku mpapula kati omanyi kyekitegeeza nti wano musasulawo 2% oba 1 n'olaba nga olwokuba katini kasita katini naye muli abakozi bangi mwenna babajjeyo ka 1%. At the end of the day mumusasulidde emisolo. Yes, kakati mumusasulidde. Era ebiseera ebisinga zino ssente ze batugamba eza NSSF omukozesa zalina okusasulirayo, abamu tebazisasula, basala zizo za salale naye ng'ate muteeka naye alina percentage ate yasinza. Bwebanga nze munsalako 10%, bwena kunsasula 15%. Bwebanze bansalako 5, bwena kunsasulira 10. Kati era ekyaba businga tebakimanyi bakusasulirayo zizo nga bwe nagambye ne bakirekerera awo. Okusinza ku kyetutegedde okuyiga tekukoma. Ngenda kukusaba demu tukwatagane ku sayidi endala at least ng'otuwadde ne findings zo ku nsonga z'abakozi ab'emulugunya behind the curtain. Mutuuse azini otubuulire munaaba mutuuseewa mu makampani agabakozesa n'okulaba nti kati mu kaseera kano ke tulimu ak'okusoomoozebwa n'aka covid at least omukozi wadde bizinesi ezitambula bulungi naye abeere nga mu mutima agamba nti ndiyadde oba ndiweewa kugamba nti agobeddwawo bajjiddwa ku mulimo completely. Then n'ekirala tujja kusaba era lwe tuddamu okusinkana otuweeko ku findings zo ku nsonga bali luno tumanye kituuseewa. Then naffe nga besamba kalimu kyo tujja kufa okulaba nga tumunoonyako tumanye embeera gy'ayitamu eri etya, n'abawagizi baffe abamu oba oliawo oyinza obbaamu abaagala okubaako kye bamuyamba kati nga naye twagala tugenda okukituukamu nga tumaze okumanya ebiva sayiriyo. Then n'ekintu ekirala tusaba lwe tuddamu okusinkana oyongere okututabbulira ku kintu kya NSSF details zaakyo omukozi afuna ddi mu NSSF ye. Then otubuulire nammwe nga union teekateeka kize mutuuseeko okulaba nti singa akaseera bwe kati kaddamu okubaawo omukozi anaabanga asobola okufuna ku percentage ye mu NSSF oba kuba nkakasa mulina mukitambuza era kirina we kituusa. Naye olw'obudde n'okuba nti nate olina ebirala by'olina okukwasaganya tujja kusaba nti we tukola arrangement endala oyongere okutulambulira ku nsonga eyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsaba obutuwa obugambo obwo obusembayo osibule n'omulabi waffe. Omulabi waffe owa Karimu Sava Show tubakubiriza okusigala nga mulaba puroguramu eno. Ate era nakino kankyogere nti bwe ntunuulira puroguramu eno egenda kubenefitinga nnyo abantu olw'ensonga nti tewali wa TV oba radio agenda kukkiriza mboozi ng'eno gye tunyumya
olw'ensonga naye mukuba naye mukuba ogenda ku TV ye oba ku radio ye abakozi abalinaawo abakozi balina bonna bajja kumukubamu ebituli kati programu eno yajjira mukadde akatuufu okusaidi ey'abakozi okuba nti bayambibwa eya Sava Kalimu Show era tuwebaza nnyo abagitwala mu maaso era n'abalabi baffe bongere gisapootinga n'abakozi mwenna mbakubiriza mufeeyo okumanya emirimu gyammwe mufeeyo okumanya amateeka ate nga bwe mwekuuma mu kiseera kino ekya covid n'abakozesa baffe nabo mbeebaza abakola obulungi n'abatatuukiriza bongere okukyusaamu batuukirize weetereeze mpola mpola kuba tujja kujja trade union tebaziwanguzi nga bakola mu balooya abalala tetuleekaana paka bwe kigaana mu Uganda tugenda ku ILO International Labour Organization ne twekubira omulanga eri omukozi yenna ayingirizibwa so kyetusaba twagala okukolaganira awamu eri omukozi n'omukozesa ne gavumenti yaffe mwebale nnyo mukama abakuume oyo tubadde n'omukyala Anita Seruwagi yatuwadde ebigambo ebirungi ebyo era nkakasa buli abaddeko ku show ayina kyafunyeemu era ayina kyategedde nabwekyo ne tubasaba okwongera okugoberera byonna bye tubawa okutugoberera ku Facebook ku YouTube Twitter ne Instagram okusobola okulabika nti tutambulira wamu n'okumanya tutambulira wamu n'okutegeera mwebale nnyo mwebalire ddala akuume atakuumira mpeera puroguramu zaffe endala zigenda kuba zijja tetubasaba kimu mweyongere okusubscribinga n'okutugoberera ku ebyo byonna bye tubatuusaako omukama katonda abakuume mweraba